Yo nga nkugyeyo ebyewunyisa bingi ebitaggwayo mu nsi bye weetaaga okuba nga omanya, munnange, bigenda mu maaso mu nsi bingi. Era ku program kiri kitaano bw'oba ogiraba, bwe nkuwummuza ku birowoozo, bwe nkuba ku muziki, ne nkuwa n'ebirala bye weetaaga okuba nga olaba. Era essaawa eno gwe nkuleetedde kati, abatamanyi kuwuga, kano si kammwe, naye osobola okukayiga era osobola okussaayo omwoyo n'omanya nti mu butuufu bino bibeerayo mu nsi y'abawuzi, abantu abawuga nga baffe, okitegeera, n'okuba eddubi no, eh? Ah! Eh. Solomon, togisusa. Kale kambalaga ebyewunyisa ebitaggwayo mu nsi. Omusajja gwe nkuletedde olunaku olwaleero yakola kye bayita diving, okutambulira, okukola walk wansi mu mazzi, eh? With one breath, breath emu bweti, okussa kumu bwe kuti, nakkirira wansi n'akola walk eyo. Walk, kutambula, si kudduka, si kupapiriza, si kwanguyiriza, wabula okutambula. Oba oyitegera, byonna babyetegereza ne babitunuulira ne balaba ddala oba osobola, era ekikutuusa ku kuba nti owangula rekodi eyo. Era rekodi eno wetwogerera, omwami ono agina, but is a professional diver. Era nga bw'omulaba awo, tekikolebwa muntu bino mbu bane nayiza okuwuga jjo nange kaŋŋende ya. Bw'oba okuba amazzi gaddubiriri eri omukyalo, galiriri emigga gy'omukyalo, enzizi z'omukyalo, bino si bibyo, nedda. Ate aba nga bw'omulaba awo nti alina ekyasitudde ekiyinza omuyambako okuba nga asigalayo wansi eri obutadda waggulu, floatinga. But of course, being a diver, aba amanyi ekyokukola. Naye with one breath, eh, nti ossa okussa kumu bwe kuti, eh, yakolera seconds meka zino? Dakiika nga mmeka? Kubanga this is too much. Omanyi gwe kyekitegeeza? Kati gwegezaako obe nga asiba omukka, siba omukka for just one minute. Kati abamu wulira entunuusi bwe zikuba, tosobola. Abamu tosobola, toli wansi mu mazzi. Naye kateebereza ono ne bw'abanga akooye ng'ali wansi mu mazzi, n'aba nga alinga ata breath ye okuddamu okuba nga ssa. Gwe lindako, eno taani ndala, eno taani yakusatu. Eh, gwe, this is nedda bannange. Era rekodi yagitwala era yagirina. Naye kyembadde kugamba nti ne bw'abanga akooye, nga alinga akooye, mu moment eyo, era yeetaagayo okussa okululala so that asisinkana amazzi ebweru, ontegeera? Naye kakati gwe banga asibamu katini nnyo mu nnyindo z'omukka ogwo, osibe n'omumwa, olabe eddakiika mmeka z'oyinza okusiba okuba nga tossa. Ziyinza kuba ddakiika mmeka? Okitegeera ekintu ekyo? N'ekirala, nze nsanyukira nnyo abazadde abayigiriza abaana okuwuga, wadde weewaawo ng'abazadde abasinga temumanyi kuwuga. Mulaba birabe, onyumirwa omwana wo ng'akuba eddubi, n'ogenda n'omutwalayo mu lessons ez'okusomero babayigiriza okuwuga. Naye kyabuvunaanyizibwa abaana baffe bo bayiga okuwuga, kubanga gwe mulembe. Tomanya n'ebizibu bino ebigwangawo, abaana bagenda, olinaagwa mu mazzi nga teri amugjayo because omuzadde tosobola kuwuga, abaaka tebasobola kuwuga, teri akisobola, okitegeera? Kale kiba kyabuvunaanyizibwa skills ng'ezo entonotono abaana ne basobola okuba nga bakola kiba biyiga ebintu bwe bityo, okuwuga ebintu. Kati ewaka bwe baba bali mu holidays time, abaana mufiineyo week, buli wiiki abe ng'agenda kuba ng'ayiga okuwuga. Bannaye kirungi, sina masape just, naye kirungi. Ono akyali ku mukka gwe yassizza ogwasoose ng'akkirireyo with one breath like this. Eh, piira nze n'essaawa lindako azzeeyo omulundi. Eh, Katonda ow'ekisa ekingi. These are very many minutes, very many, eh? Very many. Yasizza omulundi gumu, nakkirirayo n'agenda. Wuyo nakulaga abadde akyali fit. Okay, teyamalayo omulundi gwaddako, but he made it. Era bw'ati essaawa eno record yagirina. Bakulaga nti yatambula meters 107, meters 107, ate nga ali wansi ddala wansi. The longest underwater walk with one breath. Era omusajja ono record yagina wetwogerera essaawa eno. Guinness Records, abantu bangi abagenze maaso okuba nga bazimenya, naye si nyangu za kumenya. Olina okuba nga okoze practice ewerako. Ate n'ekirala, kikyokolerako practice, kikyoyagala okumenyerako record. Era ne bwoba ne Uganda, nkibagamba nnyo, essimu zino nga tuzikozesa ebintu ntu ebitagasa, tugezeko zikozesa ate ebintu ebyomugaso ebigenda otuyamba mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Internet gikozese bulungi nnyo. You can go on their website bw'oba olina record gy'owulira nti gy'osobola okuba nga omenya. Nalabako wano gwe twaleeta mu records ezimu ezaali zimenyeddwa, ng'oli asobola okuzinisa okutu kumu, eh, ng'okutu kuno akugira ne kunyeenya bwe kuti. Siyinza nakigeza nekuba nga kunyeenya, kibanga muntu azinisa nnyindo, ennyindo side emu nebanga ezine. Kankanga mbwe nti nkomewo, tovaako.